Exercise esigaddeyo nga otuyiyewo amazzi wonna n'ebisooto. So, pichi to jiresi ngao inoji wakalira kamara nga sika amani. Kuwekona to naiga. Kuziki deko. Olobo, weziki lila mkona si wakati. Nga duka yu. Yademo mpitu. Oba gendemo pisiri. Wano bagambye damu mu pitu. Soko simbe kuyo okugulu oteke mu giyo malo okuzze ku buleki. Akachupa zemu no kasuko limugamba tukulabye sebo. Baizo buta simba okuguli. Oyagaza obutagala teka kuguluka tena oyo nona. Osuse owandi komye. Kati gwe just kibalemu. Nganze kyenkugambi. Awo boma zokalabula kabye mu W ko musajja.